est renforcé partout. Qu'est-ce que le régime craint? Je ne sais pas. Mais bon, nous, nous allons toujours marcher. Nous avons débuté déjà. Dispositif sécuritaire renforcé partout. Qu'est-ce que le régime craint? Je ne sais pas. Mais bon, nous, nous allons toujours marcher. Nous avons débuté déjà. Dispositif sécuritaire renforcé. Nkwaniriza na tegwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga eria Democratic Republic of Congo mu kibuga Kinshasa ngolunaku olwalero kigwalero President His Excellency President Felix Antoine Tshisekedi Tshirombo oluvanyuma lw'okuwangula akalulu ne 73% alayira lero wabula weekend engegwako aba opposition bavuddeyo ne balemerako ne bagamba nti kulunaku olwalero bajja kuba nga beekalakaasa tebajja kukkiriza pulezidenti ono okulayira baagambye nti tajja kulayira newankubadde akalulu yakabye naye tebajja kumukkiriza kulayira kakati kigwa leero enteekateeka zigenda maaso mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo Kinshasa mu kibuga ekikulu ekya DRC nga bagenda maaso n'okuba nga bategeka pulezidenti wagenda okubanga emikolo we gigenda otambulira wabula waliwo abakulembeze ab'enjawulo abakatuuka mu ggwanga lino area DRC nga bagenda kwetaba mu kulayira okwa President Felix Antoine Tshisekedi kuno kuliko President omulonde owegwanga area Zambia His Excellency President Hakainde Hichilema naye kigambibwa nti naye yatusedda mu gwanga area DRC nga jja kubanga yetaba mukulayira kwa President Felix Tshisekedi former president w'egwanga area Kenya His Excellency Uhuru Kenyatta naye atuse mu gwanga area DRC nga naye wakwetaba ku mikolo gino wabula waliwo ekirala ekyewunyisa President Uhuru Kenyatta yatambulidde mu nyonyi ya Uganda Airlines era labiseko nga atuse ku kisaawe ekisaawe kya DRC ekyenyonyi era nga omukulu naye wakwetaba mu kulayira kwa President Felix Tshisekedi abakulembeze abalala b'enjawulo abakyagenda masono kubanga batuuka mu DRC kuliko Vice President w'egwanga erya Uganda Her Excellency Jessica Arupo naye atuse mu gwanga erya DRC abalala bakatuuka kuliko His Excellency President William Ruto naye atuse nga President ono William Ruto President w'egwanga erya Kenya nga naye atuse mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo abakulembeza ab'enjawulo bakyagenda masono kubanga batuuka mu gwanga lino erya DRC nga bakwetaba mu kulayira kwa President Felix Antoine Tshisekedi Tshirombo wabula updates okuva mu gwanga lino erya DRC Kinshasa mulimu ebitundu ebimu ng'okwekalakaasa kwatandise nga basudde ebibaawo mu nguudo ebipiira batandise okubanga babyokya nga bano balaga obutali bumativu nga bano bagamba nti omukulu ono teyandiwangudde akalulu kano yaka bye abakulembeze abalala ab'enjawulo abakyagenda masono kubanga batuuka mu gwanga erya Democratic Republic of Congo kuliko President w'egwanga erya Burundi His Excellency President Evariste Ndayishimiye naye ngatuse mu gwanga erya Democratic Republic of Congo nga naye wakwetaba mu kulayira kwa President Felix Antoine Tshisekedi Tshirombo abakulembeze ab'enjawulo bakyagenda masono kubanga batuuka mu gwanga lino erya DRC nga banobona bajja kubanga abetaba ku mukoro guno ogwa President Felix Tshisekedi aba opposition okuli Martin Fayulu kuliko Moise Katumbi Denis Mukwege n'abalala ab'enjawulo bonna weekend wedde abagambye nti tajja kulayira balemeddeko ne bagamba nti bukyanga bakaluru ku mulundi guno kyanjawulo tebajja kumukkiriza kubanga alayira Mwaka 2018 President Felix Tshisekedi gwegwali omulundi gwo gwasooka okubanga yesimbawo kuwa president era omukulu ono yesimbawo ne Martin Fayulu era kigambibwa nti Martin Fayulu ye yawangula akalulu wabula Martin Fayulu yavaayo n'amusaba n'agamba nti omukulu ono yabbye akalulu n'atakkiriza ebyavudde mu kulonda mu mwaka 2018 bwatyo President Felix Tshisekedi yalayira 2019 wabula mu kisanja kino ekyokubiri aba opposition
opposition ibo na wade ba mwesimbie ko bagambye nti tebakiriza byava mu kalulu ngabano bagamba nti omukulu ono akaluru yakabba ngabagamba nti yensonga rwaki okulwanagana kukyagenda maso mu gwanga lino eria Democratic Republic of Congo nga mu Eastern Congo Eastern Congo, North Kivu ne South Kivu province ingo kuranagana kuchagena maso wakati uwe binja ebi haba yekera nga kuliko M23 nebi binja ebi enja ulo kuli wazarendo FDRL nebi binja ebi enja ulo binga eminembeteli tejiri yomu Democratic Republic of Congo wakati mkuranagana kugenda maso violence nebi la ebi enja ulo ebi gena maso mugwanga lino ya Democratic Republic of Congo chigwaleiro President Felix Tshisekedi wakulayizibwa olunaku olwaleero nga President omulonde ow'eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe.